Okuva abantu 10 we bafiira mu kivvulu kya party after party ekyali ku Freedom City nga 3 mulimu omwezi oguwedde poliisi ebadde eyiga MC. Ow'ekivvulu ekyo gwe bagamba nti alagira abadigize okugenda okulaba ebiriroliro. Kati poliisi ye Katwenge kulembeddwamu akulira bambega Ismail Senono bagenze ku kyalo gyeze ekisangibwa. Lugudo lw'emiti yanange eno gye bakwatidde Elvis Francis Juko nga bamusanze yeekukumye eno. Wana akwatiddwa n'asooka atwalibwa ku poliisi y'ejeza. Yajjiddwa n'aleetebwa ku poliisi y'e Katwe nga atwaliddwa butereevu mu ofiisi ya bambega. Bonti wayogerera nga ku Freedom City ogamba abantu bagende kugundi waggulu. Eyo program si iyo. Mwogezi wa polisi mkampani eminuano Patrick Onyango akasizo okwatibwa kwa Elvis Francis Juko. Nategeza anti ono ade anonyezebwa okuva abantu 10 webafira ku Freedom City. Twasobodde omukwata eri mityana gyabadde kwese ne tumukomya wano mu Kampala katakumiddwa police station ya Katwe. Onyanga aga sekonti Elvis esawa yona agenda kutwalibwa mu kkooti. Yegate ku Abby Musinguzi amanyiddwa nga Abitex asooka okwatibwa era nti ono aguddwako emisango egy'enjawulo. Yali muteesiteesi mu kivvulu ekyo mwami Abitex twamukwata ne tumutwala mu mbuga z'amateeka. Kati ekiddirira tugenda kukyusa bukyusa oba gye tuyita amending charge sheet okukyusa tuteeke amaanyi aga Elvis Juko. Ono naye tukutwale mu mbuga z'amateeka. Tuzze tukulaga emboozi ez'enjawulo okuva ekikangabwa kino lwe kiwaggwaawo ng'abakulembeze ab'enjawulo bazze bagendayo okuli omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Retired Major Jessica Alupo okuzuula ekituufu ekyaviirako obuzibu. Pulezidenti yamutiko obubaka obw'okuwa buli famire eyafiirwa omuntu waayo obukadde 5 zikozesebwe mu kuziika. Ensimbi zino ku lwokubiri zaatwalibwa mu b'enganda. Samba Crash yakusakidde kuli lino ku lwa Bukedde TV.